tasibye ebintu ebingi by'olina naye kwe kutegeera enkozesa entuufu gy'onoobikozesaamu. Abantu bangi nnyo ku nsi kuno bafuna ebyobugagga bingi nnyo olw'obutamanya lwaki baba biweereddwa ne bisalawo kinene okufa kwabwe amangu oba okuwangaala kwabwe. Ekyobugagga ku nsi omuntu Katonda ky'asobola okuwa kwe kufuna okutegeerera ddala lwaki oweereddwa ebintu by'olina. Abantu abaafa amangu oba abaafa bejjusa obulamu bw'ensi eno beba abafuna ebintu ebingi ffe betwegomba era ate ne bibaviiramu okufa amangu. Ekyo nno tekyajja lwa nsonga ndala yonna lwakubanga baabifuna ne batamanya lwaki babiweereddwa. Emmotoka, ennyumba, obugagga bwonna omuntu bw'asobola okwogerako busobola okuviirako nannyini bwo okufa amangu. Omuntu buli lwatategeera lwaki aweereddwa by'alina atuuka ekiseera n'alaba okulemererwa mu bulamu bw'ensi eno n'alabya ekintu ekyasinza okubonyaabonya abantu okufuna bakiyita ssente. Kyokka n'alabya ate ekintu ekyasinza okuttira ddala abantu bannyini kyo nga bakifunye era bakiyita ssente. Ssente kyekimu ku bintu ebikyasinza osumbuwa ozifuna ate ekyokubiri zizitowa okuzikuuma naye ate ekyewuunyisa ssente zikyusa obulamu bw'omuntu ne zimukozesa kyo kizaagala. Singa omuntu oyo agenda ozifuna nga tategedde lwaki azifunye, nga tonnaba kukaaba bwavu bw'olina, nga tonnaba kwemulugunyiza Katonda okuba nga tannakuwa by'oyagala akuwe, kino njagala osooka okirowoozeeko. Oyina ensonga lwaki oyagala okufuna ebyo by'oyagala Katonda akuwe? Wategeera dde ensonga lwaki weetaaga na poloti? Wategeera dde ensonga lwaki weetaaga emmotoka? Wakimanya edda ennyo n'okipulaningira lwaki weetaaga ssente z'ofuba ennyo okwagala okufuna? Kubanga obutaba na ssente si kyekizibu, naye okuzifuna n'otamanya lwaki ozifunye. Mwami omu yafuna ekyamagero ekyamugwako, baali bamusiba lwa bubbi ng'abba, naye bwe baamusiba n'ajja afuna ekyamagero ne bamusumulula okuva eruzira. Lw'okuba yali tawonye bubbi yaddamu okubba, ku luno tebaamuza luzira ne bamwokya ekipiira ng'ekuva mu kkomera bulinga bujulizi, naye olw'obutamanya lwaki asumuluddwa ale bwamuleetera okufa amangu. Oba oli awo singa yalwayokko mu kkomera n'atajja enbweru yalibadde obuwangaazi bwe bukyeyongera. Waliwo abantu abamu olwa pulaani entono z'okyayina mu ndowooza yo Katonda kyavudde akuyamba akuwangaaze abe ng'akyakuliraanyiza wala n'obugagga bw'oyagala okufuna, kubanga ye akimanyi okusinziira ku birowoozo by'olina singa otuuka n'ofuna obugagga bw'oyaayaanira okufaako kujja kusemberera mangu oba n'okulemererwa. Kiruma mu nsi okuba ng'omuntu oli muntu mukulu naye ng'ekisinga okukaayanya mu bulamu kwe kwejjusa obugagga bwe wafuna ng'oli muvubuka n'obukozesa bubi. Naye ate kirungi nnyo omuntu okubanga wali emyaka gyonna egyasooka egy'obuvubuka nga wali mwavu ne gikuyigiriza engeri gy'olikuumamu obugagga n'obukozesa obulungi, otuuka okubufuna nga kaakati tokyayinza kukola nsobi ze ezimu abaabufuna mu buto bo ze baakola. N'olw'ensonga eyo kubanga obadde olina embeera embi gy'oyitamu, mbeera eyo sooka olindeko gyevuma, tandika okukulira mu mbeera eyo obeeko enneeteekateeka gye weeteekateeka nti ebyo by'oyaayaanira okufuna binaagenda okutuuka, bikusange ng'olina ensonga entuufu ey'okubikozesa. Mpitwa Tumusiime Joseph Prosper, osobola osubscribinga ku channel yaffe eno obeere ng'omuntu asookera ddala ofunanga obubaka bwaffe obupya bwe tunaabanga tteekayo oba busheyalinga eri abantu ab'ensonga ne bubazimba. Zuula obusobozi bwo ogasa omulembe gwo.